Enche ya lero entisi ya kede okubotikira abantu be masindi oluvanyuma lw'omukomi wa dipo ya Coca-Cola okukuba munama ulire amasasi eranga oniyabante musomi wa mauliri waliku KBS isangibwa ya masindi. Eyakubituwa ye Gerard Asera eranga omukomi eyamukubye yabante amutebereza okubeera omubbi kwe kumukomerera amasasi bwato ne bamudusa mu ddwaliro kyokka ebyembinga binajja ono abasawo lwabadde okumukwatako nga ayite ye yamaze dda okufa. Waliku The Talk TV tuba tuyigiddewo n'emboozi zo ezo ezibadde mu ggwanga lya Uganda n'ensi ezitwetolodde nga tubisengejeza ate ne tuzekenneenya olwo ne tujja ate okuzikutuusako gwe subscribing ebala ennyo we balidde gwe atanaba olinda kiduko subscribing kuna mkanda kinza tobera notified tuba ngate tutadeo video mpya tulina bingi nyonyonyonyo nga wokiwulira tugamba ate tovao ngate tunagenda walansaba muzikiriza ate mpiseo kano olunaku olwaleero omukulu MC Kati yabadde akuza amazaalibwa ge era nga tulabyeko abantu bayitirivunya bavuddeyo kubanga bamwagaliza amazaalibwa ge tulabyeko Bruno K, tulabyeko Karen Maka, tulabyeko Douglas Runga abantu bangi nnyo Sheira Gashumba era nga nono ate ye mukyala we oba ali ex girlfriend we ndowooza Fille Mutoni naye tiyatutumidde mwana ngo naye muyimbide akayimba ka birthday njagala nkobe ngate muku wa atenga abuimbira akayimba ka birthday solo kubanga tete yongera yo na pokulire una sojwa ino tutandikide mudugamba na inga tatina chakola tovaho. Gabadde maziga na biwobu waliku omuganzirwa za oluvanyuma kubanga ate basazaamu ekivulo kya mwana muwala Evelyn Love nga ono aze akirangira ebbanga eriwera nga kati omwezi gweze mulamba nga onako olwaleero kyamweddeko okulaba nga ate ate kwali kumuganzirwa za nga bamutegeeza nti ekivulo tekigenda kubaawo era bwotyo byamusoseko nasobola kubanga azirikane nga wetwogerera ssaawa eno ono yasobodde okubanga ate adde engulu wadde nga era ebintu tebinaba kudda mu nteeko naye nga updates ezisingakawo tujja kubanga tuzikutegeeza naye njagala okubanga nkutegeeza nti tugenda kubanga tukuwa ensonga chate mnange bo ekivulo kino bagambye tachijja kusobola kubaawo ensonga tuzina mbasa watugamba gwe kumira watugenda kubanga ate tukuwa ka video yako okusobola kubanga akukirabira ko nenga chobomanya ate kino te chama isiza bulunji tofawo kangui ka video shote kenda kubaawo nenga chisasisa mbube wana urondo abatwali kizimbe kino so tugezesa kama notisa vi byote kubakola siye litofu fe mugoku bidi bayina series batusaba kutuwa milioni zikumi na mituwa la sato tuwa chikola, mungu kusatu na mungu kuna tuwa maruku ziba wa, ni watu gamba baba lewe tuwa njenda milioni munaana mungu kutano tuwa tuziba wa diba inoku gara washi wasi cho, beta agachi isho tegenda kuhera weno basi ita agari ilo echo mchala katu mpako gira na yike njini masachi ngangi beta agatu wani kebarua yetu onda rashi tuwa chikola mungude ya tundo kwa sentezo uwa alino numa nenga Boba mani yibuli, utubeba na chipolo wa watu fanya nyuzi. Kat Evelyn was by the family. Evelyn wafe. Sisi wala kumusaba kumuchifuacha. Evelyn wanawaavera kutulhasi, wera kuli chimu. Tosha kama Evelyn chipa sisi zaidi kwa wewe. Ga chipolo nzetu tangu kati. Boba rozani tina sisi ziyapa dize no kula chini. Kwa chini wadinga plasti mingi kusala wakole vitu wewe viti. Isto kwa sasa eno sisi chilala. Evelyn, aina kwa kudeli sipa karua rifa. Tasobola kuda mukubera mulamu nga bwekibadde impossible kati yetaga sente ezitaliiwo tefina sente zimuyamba teri promota mbutegeka bamanyi mulwa tasobola kukola tutegese ngaffe twekutibutewa twatuyandibuya. Ngena kubanga tenkongere no mchala Patricia Sewungu nga ono munange ye yasimye family ya Dr. Jessica Mide no romutima omulungi olw'okumwagala n'okumutwalanga owa family owewaka. Bino no yabyogedde nga asinze ali mu interview mugye yabadde ku waliko Spark TV oba osobola okugiyita mwasuze mutya wana no yasanzide n'abyogera kizibu nnyo okusanga abantu abajjukira oba abantu abasiima naye omuntu wakusima nga okyali mulamu banasima ekikyaku ky'owamukolera ate kiba kirungi nnyo kiba kizzaamu amaanyi. Ngenda kubanga tenkoka video kano
ate kutukomawo tweyongereyo ole chintu ngate chitelezeza kaba kuba bukubi tumsaje ali mzungu ngaino mchala mudugafu na Uganda abantu abo bali very harsh to me simanyiro achi ngate mpa mbi kati nganze mbira nji preparing ngana bana ko bali bali ngantonia nenga antonia sangana nkuba bukubi nga omanyinga kutsanga na kwisamu chiboko na tamlanga afuna mujoy no sorry kati ne nkola chi ne in fact nali mva kumwe yo monika namsanga mradde nyo ngende ku makerere sibasaba sanga yo au kamiri uyantwala nini bakake wawe ke waswa wawe ya mama wawe kama mu mksamtala mayanja god bless you ne mwa mayanja kwanga bantekinga wandi nga ningo mwana kubazala ati waswa yo lumuruka na vera wao nga nange nafuka memba wa mayanja wali mayanja yes ne banjagala nyo ngati bafayo Henry na vera nga ayagala nyo Monica Niba veranga nga bamusitula fenetrani katokwegendera mu ecstasy ne kamiri notanika kuyimba ati sayimba kona yengera tugenda at least ngovula mu nivutambulira.